الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تنا بجفك الله تبارك وتعالى أشهد أن لا إله إلا الله تمسوي اجتماع الله تبارك وتعالى تكمل مبكواتا esola zino mujamaa nimekudirira aho kuna fuwaje bujamaaso mpaka tuigenda jali wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kubanga tulina bitwali tulabye abali badeka banyikivu ebbanga noite ebbanga nibanafuwa akabonera akabye nnyo ero luberera inokusabye nnyo Allah tabaraka wa taala akunyweze يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ومتيمو غغولا بغولينا غفانغان لينا وروف وابيرا وافانانا ناوي ميكوانو جو جوليرانا ليرانا وجا كوجيفانانا بونو ليرانا ابامتيا الله تبارك وتعالى في ميكسا جو كوانت ناوي متيا جويراكو bonulirana abatabiriko emikisa gyokubivaako giwera summiya alqalbu bilqalbi omutima baguyita qalbu ekigambo qalbu kiva mu inqilab nga weliba inqilab okukyusa kuba gukyukakyuka tegulina kifaananyi kyalubeerera society gyolimu environment mwoli kisobola okukyusa شافت جنب صلى الله عليه وسلم المرء على دين خليله الدين يو اتامر يكون مقانوكو مقانوكو بابا منافو غناو نافوا مدين بابا وامان غناو ويونغرا مكمان ناتو جنب فلينظر احدكم من يخلل كان وبانغولون ديميكوانو ويجين ديزي akakadini kwa ina mwa katono ujafuno mkwana akamalili mudali katibife ebyo kumwanja bakwano bubi gabile bakusinze dini bora ba suru kusika nga bakuza kuchironji wiche wende tuwa tukogela kuku aluyubu fi nikahi obumogo obuwela mkuwasa obumogo ngabo wajib okakatibwako kubwogera n'obugambo mukyala gugenda okuwasa akimanya agenda okufumbira nga abumanyi era naye bwatyo alina obumogo bwalina okugamba nga tonnamuwasa era ng'obumogo obuli wajibu okwogera bwe bumogo obuyinza okutta obufumbo singa tuba tubutegedde nga wakasirikira n'ojja okwogera oluvannyuma oba nekalabika twabumenya wiki ewedde nga eddalu olw abantu nga bagwa eddalu nga liri sizono akakamogo kalina okwogerwa oba mukyalo oba mwami nti nze oba oyagala kumpasa nti nze pulobulemu yange buli mugwa mukaaga ntera okutabukamu ku bwongo bwe guggwako nentereera abo tubalina akakamogo kanene saidi zombi oba mukyalo oba mwami kalina okwogerwa ensimbu nezo zina okwogerwa kubanga kamogo kanene okuba nti omuntu alina sizoni gyatuukamu sikini neefa nga albaras waliwo abantu abamu nsi ezimu nga sizoni etuuka oba ekisinzira na weather nga sikini yonna olowooza vu oyinza okweza ku mubiri kuno okuvaako vu naye nga te sizoni bweriggwako nga atereera kati oyinza okubanga gweowoomulamidde nga sizoni endala nga mulungi akamogo akayinza alina okukwogera waliwo n'enkovu ezimu nga zitekeddwa okwogerwa naddala enkovu ennene eziri mu bifo ebimu ebitalabwa mangu nga ku kisambi nga kuliko enkovu eva kuno nekuli obutonotono tusolobuleka naye ole ennene ng'eyinza okunafuya
al istimta okwegazanya kumu kubabiri mbufumbo na dala singe nkofu ywa kumuchala nga amasu kumami uwa mutunula kumifacho kumulete humu kwano ate enkofu yegukendeza singa bajiemu imboeze kati enkofu ekikecho eno kogerwa neteragibwa ntukono kuchisambi wanuhula banti olaba kankubikuli dolabe enkofu ojiraba nti tuwalimu primary neengwa sengenge na ansala neda yogerwa neteragibwa kusaidi zombi mugazo shio guli mkuhugira buliwoyo gira akamoga ako munu naga natitujia genda fena wa dokalina wagendo kuwa huye mbela yonna aba asubira taguwa mubi kwenye ya wuzati atebi no michi obulwadde bwa sickle cells bwogerwa kubanga butambulira musayi nkimanye nti obaze bwengendo fumbirwa bulina n'abaana emikisa gyobazaala nga webaba bulina gyo weeyiri niye ate obulwadde bwa HIV kiri haramu oli okugenda okwasa omukyala ng'akimanyi nti mulwadde wabula kyo kino okwogererwawo nga lumu akimanye nti naye baba mulwadde mufumbirigano mwembi nga muli balwadde kyabulabe nnyo gwe okumanya muno omukyala gwagenda okuwasa nti mulwadde n'otamugamba oba omwami gwagenda okufumbirwa nti mulwadde gwe n'osirika n'otabinyegako obwo butemu era omuntu okubanga mulwadde alina obulwadde n'asalawo abukweke bafumbiriganwe n'omukyalo oba afumbirwe n'omwami naye nga alina obulwadde abukwese abaliwo mu batemu avunana gwakutta muntu Allah tugamba mu Qur'an mu Maida aya 32 min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard fakannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaaha fakannama ahya an-nasa jami'a okuba ko olukwero nalwobeeramu mu kusanyawo mwana adamu omubwati obalibwanga asanyiza abanadamu bonna ate okubaako omulukwe lwobeeramu ona kutaasa bulamu bwa mwana adamu omubwati empeera z'ofuna obanga ataasiza abanadamu bonna okumanya nti oyo omwana omuwala omusajja agenda omuwasa mulwadde mumanyi etwagenda okuba ngaolina obujulizi si byambu kigambibwa kiteeberezebwa bagamba نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قيل وقال نبي عزيز وجنديا كمولي يا جماعة مبجع أمبا شجع بيوا مفوليا نبي نبي أبي جانا تبي زين بيران عكو ولكن لو كانوا يجلس وين كونا لا شو مامي مماني هو مشارا مماني مرد يشوفوا شو مانيا عنو سيريكا أو فمبو نبوي ميريدا هو واندي بدم بفنو مسانغو كتو مونتو noonya amagezi gonna wotuka ku muntu oyo agenda omuwasa oba omufumbirwa omugambe nti wakebeza omusaayi fyone waffe tulina ku mawulire nti omuntu oyo mulwadde byebyange sina kirala kasi tokireka ng'okimanyi obaliwa mubasse omuntu era okuva ku olwo owekitiibwa sheikh mufti wa Saudi Arabia sheikh Abdulaziz Ali Sheikh Muzibe aliko kati بامت عبد العزيز آل شيخ يمفتوى سعودي عربيا بل يمفتوى هنسيونا يجفو لامباج مكواسا امام ينالي professional تاو وابانتو نغتبالي سي results زامساي مبسابيبوا نغاما هاري اباجولي زي اكبيرا اباجولي غابا اكبيرا غابا موانو موالا نيشو نشوكا تشاي ينجد مومباج zo kuwasa results zo musayi saidi zo mbili tuzetaga ko kopi oli ajja kubuza nti si bida mufti wa Saudi Arabia yalowoleza eddiini eno waliyo akawaire akamu obuyinza okukola ekyo mu shariya alina akawaire omwayimirira n'akola ekyo kyeyakola inda ulama ulfiqhi mu bakugu bairimu eno ya fiqhi nga bakayita babun fi taghyiri alfatwa babun
fi taghyiri al-fatwa bi taghyiri al-amkina wal-azmina wal-awqat. Omulyango sharia wegabira obuyinza omumanyi wa umma okukyusa fatwa olw'enkyukakyuka y'emirembe, olw'enkyukakyuka y'ebiseera, olw'enkyukakyuka y'ebifo. Kati omulembe gwe tuliko sibo bantu bakwegala banja ne bakumbaga lwadde lwadde. Ng'ojja kukuuma n'obulungi omuwala omukuumu omuteekeko ebiseera ne ssente, ogwe ku mulenzi nga yatabaala tabaala dda. Oba omutabani we omukuumi omutaddeko amaanyi kubanga omwana takuumika, agwe ku mwana omuwala nga yatabaala tabaala dda. Kati olw'enkyukakyuka y'emirembe waliwo sharia wegabira abamanyi ngaabo bamufuti olukusa okubaako oluvannyuma lw'okuba nti omulembe gukyuse n'abako etteeka gyaleeta. Era nze siwoowa nga tolese rizalti za musaayi newoosaddeako maguja kugamba genda ew'omuwalimu omulala atali professional. Era wano wali akawaire akalaga nti imaamu ng'anaabawoowa alina okuyingira mu nsonga zammwe ngebulanga emyezi ebiri ababuulire byayagala. So si tuwe tujje tuze kusala dhuhuri awo imaamu tejangu owe abantu bali jangu owe abaana bano bagende ludi byenjagala babirese bazze nabyo abimanyi kubanga ndi okusaba results ez'omusaayi. Omuntu yenna okukimanya nti abaana bo bagenda kufumbiriganya naye kuliko omulwadde olwo si lugambo si kugeya. Olejagala nti kati ate olwo si lugambo si kugeya otandika okudde mu bantu okuba otandika okusonga enwebwa oti ti omulengera oyo omwami oti yagala kukwasa muwala wa gundi niba ngaa nti omwami omulwadde okwo si kugeya si lugambo islah kulongoosa. Kubanga ti waliwo emiryango egimu ng'okkirizibwa okukola olugambo okkirizibwa okugeya mu miryango egimu nga sharia yennyini mw'oyimirira wakati n'ekuba authority nti kati kola olugambo geya. Kati mu kaseera ako olwo olugambo n'okugeya oku bikkirizibwa kubanga onoonya kutaasa bulamu bwa mwana Adamu. Ali no mu aya eno gye tusomye oteekeddwa okutaasa obulamu bw'omwana Adamu nga totunuulidde enzikiriza ye. Naam, kubanga tiyateekawo ddiini nti anaataasa omukkiriza waman ahyaha fakaannama ahya nnaasa jamia, okutaasa omwana Adamu omu bw'ati obanga ataasizza abaana Adamu bonna nga totunulidde enzikiriza wuuyo na lujuuju obemulo keemukube keemukube alina n'omusalaba munene mu kifuba mulekeyi mutomere. Aha, olina omutaasa mu mbeera zonna. Era singa okimanya naam n'otayogera nitukimanya luvannyuma nitukizuula nti naye wali omanyi abalamuzi ba sharia bayinza okukujjawulawe nofa. Ekimu ku bibiri okutta oba okukugyamu amaaso okusinziira ku ekyafaayo ekyali kuwa ekitiibwa Ali ibuni Abi Talib radiallahu anhu wa arda nga mu biseera bye yali amiru wa umma eno banne bamaze mumufaako bonna abasatu yali ku sterlingi ne baleeta mayiti n'omusajja eyasse mayiti eyo eyamufumise n'afa n'omusajja omulala eyakutte oli natasobola kwerwanako n'omulala eyaliwo wabbali ng'atudde. Kiso yali bweti bali baafuna obutakkaanya oli nadduka yali muddusi mulungi ono nga alina ekisaawa mugoba naddukira ddala yadduka nnyo natuka ku levo nga asobola n'okukyuka n'atulewega n'ayimirira namu ng'amulese nnyo kati gyewaviira omusajja ebbayi najja amukwata odduka ki nti omusajja wuyo ajja ala kunzita lwaki odduka osiza musango ki nti waayo entangende omusajja oyo ajja n'ekiso ajja kunzita kati mukuddawo mukwetula mukwetula kumbe oli asembera yo olwatuka yamufumita bufumisi kiso n'abo wali n'afa naye nga wabbali waliwo atudde alaba bonna bakwatibwa ne batwalibwa mu maaso ga amiri muminin Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa arda alalimu rabbani nebatandika omumusomera bwe yatandika okulamula emisango yalamula ennamula
eyewuunyisa abasinga baaliwo nga tebakisuubira. Eyakutte munne n'amulemesa okwerwanako, n'amulemesa okudduka, agenda mukomera mpaka lwalifa, nafe tugenda mumukwata mpaka lwalifa nga bwe yalemeseza munne. Eyasse tugenda kumutta, eyabadde alaba ngenda mugyamu amaaso. Tiyagasiza musiramu munne netatasa bulamu bwa munne. Bonna abaali mu kooti baakizuula nti ataabibaddemu ayadde alaba obulabi yasinze okufuna omusango omunene, kubanga yetabye na kukwata bantu kubatta yadde ebbali. Era waliwo abayagala okwanukula amiiri Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nti kijja kityono ofuna ekibonezo ekisinga ebyabali bonna, naleeta obujulizi ku nsonga eyo. Naliwo nga mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajjamu abasajja amaaso abaaliwo ng'omuntu attibwa. Naliwo nga ndaba nabasomera obujulizi ne bakkakkana, era nga bwe yasala omusango buli omu bwe yafuna ekibonerezo kye ne bamugyamu amaaso ga abiri, amaaso gano tebagakuwa kulaba bulabi wabula olabe ogase. Kigambibwa nti omusajja yali heavyweight nga n'eddoboozi lyokka eririe bali bali bajja kutya baddukewo. Waliwo Allah batonda ekifuba futi satu wanawezeti nga yayimuse buyimusibwa ati byokulo bivaako. Eddoboozi lye lyokka mu kikula kyeyalina nga liyinza otereza embeera bali bye baalimu, naye yasirika n'akula gwakunyumirwa era yamugyamu amaaso gombiriri. Lwaki bataasizza muganda we? Obusobozi badde obulina mu mbeera nnyingi. Eddoboozi lye yadde lisobola okukola ekyenjawulo, okuyimuka n'otambula gye bali kyali kikyusaamu embeera. Kati katukuggyeko amaaso ago agalaba nga tegagasa, osigalirewo nga tolaba, anti tolina mugaso. Obulwadde obwa siriimu HIV kamukuuma ogwo bulina okwogererwawo nga wagenda kubawo obufumbo. Tetujja kugamba nti nno toyogera kubanga waliyo nga n'oli naye alina n'ono alina, nga tibaagala okubeera mu mbeera y'omukwano oba mu bufumbo. Tetubagala kufumbiriganwa naye ng'ono alumba atalina, obaliba mu bantu abatemudde omwana damu. N'obumogo obulala okusinziira ku kikula ky'ensi, omanyi sheria etunulira nnyo ensi yamwe nga bwe yakula. Era al aada muhakkama, embeera zammwe Uganda ze mulina eyo sheria tezisuula bbali, ebbanga lye lizimala nga tewaliwo obujulizi bujja nga buzigobwa sharia. Oba tewali bujulizi buzigoba tuzaaniriza era tuziramulirira nako. Naam, embeera obeera ez'abantu essashali ibanga tezigoba kubanga buli nsi erina kalisha yaayo, kujja kuba nga waliwo layini eze mu Quran mu hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallama ng'egoba empisa eyo atuyisuula, naye bali nga tewali tetulina buzibu. Kati n'obumogo obumu obubeera mu bantu b'ensi eyo nga buyinza okutta obufumbo era butunuulirwa, bulina okulamu okwogerwa. Waliwo obutali bumogo nga abantu bambalooza nti bumogo ng'obutamanya kukola mirimu, omukyala akosika mogo, mutamanyi kufumba mmere, tamanyi kwoza ngoye, tamanyi zigolola, kubanga ebyo bitereezebwa. Kiri haramu omwami okwerijja kukuwasa nga tasobola kuyingira kisaawe kusamba mupiira, kiri haramu. Omwami yenna nga awuli atalina busobozi obw'embeera y'omusajja, ne wabawo okubanga alinamu obusobozi naye nga butono, oyo yakkirizibwa. Niyo yali ku zero mu Luganda aga nti endiga yamutomera, oyo takkirizibwa kuwasa. So nga n'abakyala nabo gye bali nga ekisaawe ekyandibadde omuzanyira omupiira waliwo olwazi, abazanyi tebalina bye bayitira kusamba mupiira, era naye aba haramu okufumbirwa. Lwakuba ti oluusi ku bakyala tekirira kumanyikwa, ayinza okuba nga wayi nga takimanyi, kubanga ye omwami akimanya nti anze sisobola kusamba mupiira, ondabira wano bino byenyirira nyirira bino, okusiba mpale mu kifuba etaayi naye omupiira sisobola kugusamba. Naye ati omukyala sobola kuba nga tamanyi ye
nti ekisawe ky'omupiira wadde weekiri naye tiwaliiwo mulyango abazannyi balina okuyita basambe asokuba nga tamanyi shariya egamba nti oyo oba tumaze omutuusa ewaka ne tukizuula nti bwato bwali aziwaayo era obufumbo ne busazibwamu kubanga ekigendererwa ky'obufumbo wano mupiira ate olu tasobola kuguzannya taze kufumba mmere kwoza bintu kubanga ebbanga lyamaze nga tannajja era tubaire tufumba emmere n'ebintu nga tubyoze naye waliwo ekimuleese wano ekibadde kitaliiwo luli kale tasobodde kikola alkhuntha twagamba nti alkhuntha buluma myampa ekigambo ekirungi ennyo yali wano ku alkhuntha ye muntu nga yakulira n'ebitundu bibiri bamuta batya mu Uganda nakyesumbwe akakamogo olina okwogererawo nga lumu omwami ayinza okuba nga mukyala naye nga alina paati bbiri obanga mwami nga alina paati bbiri bamuta nakyesumbwe aba yakula n'ebitundu bibiri naye oluvannyuma bwagenda akula ekitundu ekimu kisinza amaanyi kinnaakyo era gyekisinziza amaanyi nga tumanya nti kati agwa sayidi eri nyesobola okusangawo nga mwami nga talina mabere ku kifuba n'eddoboozi buli kimu ebiri bwalina naye nga alina paati bbiri naye nga homonis eza sayidi eyekyami zezasinza amaanyi neziwamba kati eri paati esigalawo nga kifaananyi so nga n'omukyala asobola okuba bwatyo nga alina paati bbiri naye sayidi y'okuba nti mukyala newangula mu buto wabeere omuzibu mu buto nga tanakubako nti omubiri gusazeo kugenda sayidi eno naye akamoga kulina okwogerwa kubanga ntiisa singa kabanga kasangiddwa busangibwa eri oluvannyuma lw'okuyingira obufumbo law arafna alaiba bada nikah fa innaha yufsah lianna alilla wahida singa tumanya akamogo nga obufumbo maze okuyimirirawo obufumbo busazibwamu naye singa tumanya akamogo nga obufumbo tebunaba kubaawo omwami nakkiriza nti nze mukyala wange jamutwala wadde ali bwatyo ate kiba haramu okutuuka eroga nti omwekuba kubanga wakkiriza yakugamba nti nze erina kyesungwe nogamba nti njakutwala n'obwannakyesungwe bwe nyabu tokkirizwa kutuuka eyo nga maze okugjako engoye z'omulabye n'ofunamu embeera ey'okutya nti omuzeeyo kubanga wakkiriza ensonga etwogezesa obumogo buno nga tunakuwoowa ontwale ng'okimanyi oba ojjaewa nga okunfumbirwa ng'okimanyi si kutuuka eyo embeera nejja ebijja n'oyagala osala eddiiro kuba nakugambirawo n'okkiriza obwo bwe bumu ku mogo n'obumogo obulala butasobola kukoonako wano naye nga shariya ebutunuulira nti bumogo mu mbeera ezisinga obungi nga tugenda mu maaso tugenda ku taaddudu topiki yaffe eyolwaliro ya taaddudu ataaddudu kwe kuwasa abakyala basukka bomu mulimu emigaso mingi nyo shariya lwaki yakkiriza embeera eno wadde nga abanadamu abasinga balabanga ate omutali eyatonda ye allah atumanyi n'atubuulira ebitugasa n'atubuulira ebitukosa ffe netwewaggula ebitugasa netubirekawo netugenda n'ebitukosa buli zambi lyonna lyokuteekako omukono mulimu akabenjeri obulamu bwo nga tonatunulira kujemera allah nti ofunye omusango wa allah mulimu akabi akakosa obulamu bwo nga gwe omubiri buli zambi ate buli ibaada yonna gyokola mulimu emigaso eri obulamu bwo nga tonatunulira mpeera allah zakuwa kumugondera mulimu emigaso egyedda eri obulamu bwo buli ibaada kusaala kusiiba kusiiba ramadan kusiiba kwa sunna kusaala swala za sunna mulimu emigaso mingi egidde eri obulamu bwo nga tunatunulira mpeera zeogenda kufunamu kati wayubaahu liman endahu alqudura okuwasa omukyala asukkamu omukikkirizibwako yekka
alina obusobozi bw'emirundi esatu. Obusobozi bw'emirundi emeka? Esatu. Obusobozi obusookera ddala alqudratu almaliya, ebyenfuna, ng'ojja sobola okumaintaininga families ebbiri. Akakukuliza akasooka oteekeddwa okuba nga ebyenfuna weekakasa. Ekyo wano waffe twakivaako. Abavubuka abasinga okuba n'abakyala basukka muomu, weewuunya engeri babeerawo. Wano waffe bw'ogenda okwetegereza bw'osanga omusajja ng'oyinza okulaba ng'alinga alikaleekaleko mu byenfuna, ogenda omubuuza olina abakyala ameka, gamba alina omu. Ate bw'osanga omuvubuka nga gw'oyinza okutunulira n'omukakkanya mu byenfuna, bali mu basatu. Wegenda mu parking, emmotoka ezipaakinga wali zonna wansi awo, babuuze mulina abakyala bameka. Ojja kusangamu batono nnyo abagamba nti nina babiri, tebasinga balina ogwo. Naye bw'osanga omuvubuka omusiraamu ng'asiika capati, omubuuza nga tulina abakyala bameka. Bw'atagamba babiri, ajja kugamba basatu. Simanyi lwaki. Nabuuzaako omunaŋŋamba nti abo b'olabanga abeesobola kati bagenda ne beemanyiza obulamu obw'owaggulu, ayagala friigi nga buli kimu mwekiri, teri kisaba busabi nti temulimu soda, temulimu munankani, byonna birina okubaamu essaawa biri mu nnya. Ayagala ennyumba ekinabiro kiri munda, bafumbira munda, tasobola kwesiba tawulo, ayite ku mizigo gumu ebiri esatu agende gw'okuna eri anaabe. Kati olwabbamu ekifaananyi nti wenfuna omukyalo w'okuli muteeka ku muzigo ziri mu mbeera eri ng'abiggalawo. Saate ono omuvubuka azika capati, embeera yennyini gy'alimu ya muzigo, asula ku nnamba emu, naye ate ekinabiro kiri ku nnamba kkumi. Naye siba tawulo yo, n'asooka asiyegguka haafu ekilomiita agenda kunaaba. Kati kimwanguyira nnyo n'okufuna omukyalo omulala n'amusala ku muzigo. Kati ono yo n'omwami abaaga nti haa, kati nina okusooka okuzimba ennyumba self contained okufuna omukyalo omulala, nsijja kusula mizigo jama. Ekyokwesiba tawulo n'otambula paka eri sibisobola. Ate omukyala yayumbye ne muliraana, ate akasigiri, ate oyasiisa ebijanjalo ne biwunyirira oli. Ekisookera ddala alqudura almaliya, obusobozi mu maali. Naye emmaali gye twogerako tujja tunuulira bagagga bafuge, nedda sobola kubanga ntonotono naye nga weeri tujja kufuna ekyokulya. Kubanga alqudura almaliya, obusobozi mu maali, kwe kuba nti osobola tufunira bwe tunaasula omwana ffe omuwala, ojja mufunira waasula nga tetutunuulidde oba basula mu katanga oba muyenga. Ekyo kyere tekitunuulira na kubanga owekitiibwa nabiyu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ya ma'ashara shababu man istata' minkum alba'ata falyatazawwaj, abavubuka abalina obusobozi awase, obusobozi kisulo niti yayogera kisulo kikaaki, ruumu emu oba bbiri, nedda nyumba namba oba muzigo, nedda teyalina kyeyayogera. Kasi osobola nga osobola okutupangisiza ennyumba omwaka ne gugwa wali, tetunuulira kika kya nju. Naam. Ekyokubiri alkiswa, kulwambaza, naye tetunuulira kika kya ngoye, hijabu ya mitwalo ebiri oba ya kumi n'etaano. Aha. Ekikulu omukyala waffe wawasa osobola omugulira engoye n'azamba n'atayita bukunya. Tetujja kutunulira olimbwa oli omukyala oli ayambala lugoye lwa mitwalo ataano lumu. Aha. Olina obusobozi obumwambaza nti okulya, tetunuulidde kika kya mmere kigye mulya oba kawunga na kijanjalo buli mwezi buli mwezi, tetulina buzibu. Naye kikulu tukoze eki? Tulidde. Kati alqudura almaliya, obusobozi bw'emmaali, tetubutunuulira mu mbeera ya waggulu wabula mu mbeera yonna. Kasi toba nga osobola okumaintaininga ebisatu: tulya, twebaka, twambala. Bwe busobozi nabiwaga nti abavubuka bwe bulina obusobozi kw'ebyo mu mbeera ezo wasa. Obusobozi obwokubiri alqudura albadaniya, obusobozi bw'omubiri gwo okuba nti busobola abakyala ababiri. Obusobozi bw'omubiri gwo okuba nti busobola abakyala ababiri.
waliwo emibiri nga tajja kusobola bakamulongosa emirundi mukaaga, ate mu maaso awo basubira omumuddamu. Tulifena agwa ku mwana muwala muto muzibu, alqudura albadaniya, obusobozi bw'omubiri, kubanga ono gwoleeta naye muzanyi tannakubirako kiraabu oluusi n'emu, alina obwetaavu obusamba emipiira gye gyonna n'amalayo bulungi. Kati muleete ng'okimanyi nti oleese omuzibizi na mige, tekiri kubanga olina obusobozi bwetugenda nti alqudura albadaniya, mutugenderamu mugiweta amanyi g'ekisajja mu Kiganda. Sikuuza buuza kangezeeko, nange ndaba waliwo balina abakyala ababiri abasatu naye kangezeeko. Otekeddwa okubanga mu mbeera ezo bwe zityo weekakasa bulungi. N'ekyokusatu, alqudura fil adala, alqudura fil adala, okwenkanyankanya. Togezanga ne weerijja ku bakyala basukka mu omu nga tosobola kwenkanyankanya, kubanga Allah atugamba nti fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Munisa etandika okizibu okukwasa abakyala ababiri abasatu abana, naye bwobanga tulina kitone kyakwenkanyankanya tuvanga kwomu sigala kwogu, kubanga okwenkanyankanya abakyala kyekimu ku bigero tutwaza mu muliro nga wali mu benkanyankanya. Nam nga mu kwenkanyankanya abakyala kulabikira mu nafaka, essente zobateekamu zenkanaki, eno sente mmeka neno sente mmeka, alkiswa enyambala, almaskan ekisulo. Naye nno mukwenkanyankanya abakyala kulinga engalo zino bwoziraba zenkana zino, nam zino engalo zenkana bwete zenkana, kati mubutenkana bwazo bwe bujjuza ate okwenkana, era weegala okumanya nti zenkana funya ate wano zikola ki, bwokola bwoti zikola ki, naye bwokola bwoti kibategeeza mukwenkanyankanya. Kati oli oyo omusajja alina omukyala ebukoma nsimbi n'omukyala mulali Kampala Kololo, ekisulo kigenda kwenkanankana, oyinza okyenkanyankanya ekisulo? Era ekyebukoma nsimbi kijja kuba kyenkanankana n'ebisulo ebisinga ebbeeyi ebukoma nsimbi. N'ono ali Kololo ekisulo kye kyenkanankana n'ekyawa, kwe kwenkanankana okwo, naye nga tetula kufaanaga. Ono omukyala alina abaana mwenda, ono omukyala muto alina omu, ngenda kugula nnyama. Abaana omwenda balya kiro mmeka ez'ennyama ssatu, ate ono alina omwana omu alya kiro mmeka, nja mutwalira haafu, ekyo kibaleeta okwenkanyankanya. So sinti eno twalire kiro ssatu n'ebimeka, eno zijja kuvunda, kibaleeta okukola ki? So sinti balancing yennyini 100% kilo za sukaali 5 kilo za sukaali, kati lwa sukaali kaliko kuba etavunda. Naye waliwo ebimu nga byo mu kwenkanyankanya kwabyo bijja kusinziira ku muwendo gw'abantu abali waka, oba okwenkanyankanya kujja kusinziira mu kyalo mwe tubeera. Oluusi omukyala gy'omutika ku kyalo tekuli masannyalaze, tewali miti gy'amasannyalaze, omukyala gy'abeera, ate oli gyali gyegali kwenkanyankanya. Tulifena kati omukyala ono yenkanyizibwa balinga ngalo zino mu kubenkanya, ozitunulira bwo tezenkana naye ng'ate mwe mujjudde okwenkanankana kwazo mu butenkana obwo nga bw'oziraba bwoti. Okwenkanankana kwazo kujjudde mu mbeera bwetyo, nabo abakyala bwe bali mu kuba nti ofayo okulaba nti obenkanyankanya. Lwaki sheria yakkiriza tuwase abakyala basukka mu omu? Alhikma fi dhalika,
kigendera kye kiri omu ate ojuga omukyala yeetakkirizibwa kusukka mu bba omu aba ne bbaawe ogu niye omwami asobola okususa mwamu asobola okususa mu mukyala omwami. Ensonga esookera ddala sababun likathirati l umma min kathirin annasil, sharia yagala umenegeje nnyo kubanga omusajja ajakuma okuwasa ku bakyala abangiko ajja kuzaala ku baana bangiko, so bwewasa akakyala kamu oba oggalidde emikisa mingi egy'okuzaala abaana abangi. Era bahaaji boolaba nti alina abaana 38 abaana mukyala omu, kubanga omukyala bwanaabeera omu bwanaakola ekinene nyo ajja kuzaalira 12 olwonongo yakuyambye tugudde ku babikoozi kubanga babikoozi bo tebazaala kamu bubiri nga awummula kaliwo ekitiibwa Allah tabaraka yayagala ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibere nene tuzaala abaana babiri bangi. Ensonga eyokubiri adadu nisai kathiri wa adadu rijal qalil, abakyala omuwendo gwabwe munene ate abaami omuwendo mutono kubanga abaami bamalawo bingi, entalo bwe zijja zisinga kutwala baami entalo bwe zijja accident zisinga kutwala baami kubanga bakana kubava ewaka ne bagenda bakole ate abakyala ne basigala ewaka. Kati ebiri abaami biba bingi abakyala ne basigalawo bangi. Kati gwe singa n'ogamba nti gwe ojja kusigaza omu bana basigadde bagenda kukola ki ate olwo basigala nga tebalina bagenda kuleeta obuzibu nga bayita mu bikolo ebyobwenzi nandi kina we baleme kukutaliza gwe kennyini aganye okubawasa bajja kukulumba. Mu ggwanga erya Saudi Arabia muzimu ku systemu ze balina abasajja bazibuzibu tebatera nnyo okuwasa mukyala nga yafumbako. Kati oba bawa omukyala oyo yafa oba bayawukanye mu bufumbo balina gye babakunganyiza bazimba kiholo ekizimbe kinene ne batekamu apartments bamuteekamu oba batekamu babiri babiri ne bawa buli kimu babeera omu okulaba TV kusaala kutuula kusimula nyumba yaabwe okuhooza byonna bye baleetera awo mwaka ku mwaka. Kati lumu yunivasite y'e Madina egambibwa okuba nti yekulembera yunivasite zonna mu kusomesa eddiini mu nsi yonna baali bagenda kutereeza ekisulo ekimu ku bisulo by'abayizi naye nga balina obivaako bonna ne basala olukiiko ne lutuyesa nti bapangisa ekizimbe wabweru basooke batwale ku kizimbe ekyewabweru basooke balongoosa ekizimbe babazi. Kati gwe bakwasa omulimu nga omanyi nti bamubeera mu meeting gwe tukwasiza kino next meeting ogenda okiripooting ogenda okinoonyerezeeko okireete gwe kino gwe bakwasa ekyo ye nga agenda anoonya kizimbe ng'akigwako ng'akireeta ebisale byonna nga basasula kumbe ekizimbe ekiriraanyeewo kiriko bannamwandu banafuna talaka bonna bajudde awo bangi n'omukwano gwabwe gwonna guli fuuli simukwateko nga bakwata abavubuka abalenzi abato nabo balina omukwano nga babayiwa wali nga bakoze ki nga omanyi ennyumba ezakalina bwobeera eno olengera ate muli nali eri alengera mu kati bagenda okugira bati bagati abaana awo mwateeka abayizi baffe abasoma eddiini abasoma sharia Quran hadithi baliraana babwe tulabanga bannamwandu banava mu bufumbo nakola ki nti ha mutusse naye bagenda okukirizuula ng'omukwano gwatambula ddaawo wakati awo kubanga bali bennyini abali eri balina obwetaavu eri abaami ne bano bava mu nsi ezewaabwe baleseyo bakyala baali bazze kusoma balina obwetaavu eri abakyala naye olwakimanya kuolwo lwennyini teri yasulawo bonna abayizi basibwa kuleeta bbaasi ne bajjawo abayizi ebintu bye tujja bikusanza linnya bbaasi ogende tujja bikusanza tulagawa naffe situmanyi naye buli mwatule mu bbaasi nebabasengula n'omwezi tegwawera
gubamala wawo tewabizawo omwezi kubanga waliwo yakizula nti awaliranye bannamwandu wali ate bannamwandu baba nokweta bweriki katumala okwasa inshallah taala tugambye nti abakyala batera okusigala tayo nga bangi olw'ebintu ebijja nebitwala abaami ng'entalo accident n'obuvuyovuyo bujja businga kutwala nnyo baami okusinga ku bakyala kale bwona ogamba nti ojasigaza mukyala omu bali bajasigalawo nga bangi nga tebalina babatutte ate bwebasigala nga bangi bafuuka ba bulabe eri umma niye obulabe bwabwe tolowooza nti bwe bujja kukutaliza naye bajja kukuba attaka olusi nawe zoyinza obutawona ate n'ogwa mazambi ensonga endala minarijal man yakunu qawiyu shahwa mu basajja waliwo balina obwetaavu bakyala nga bungi nga bagenze eri omukyala olowooza nsolo ng'omukyala omutayinza mumumala era abakyala oluusi abamu kennyini omukyala yamugamba nti wandifunyeyo munnange nanyambako naye liigi sigisobola bwomu benafuna ku substitute nange nempumulamu naye nasambako munnange ekyo kyasinga nnyo okubawo ku mirembe gy'abajjajja baffe naye kati abaami abasinga ebifirimu by'abazungu byabayiwayiwa byabasumululasumulula nebikola ki nebibaleka ttayo naye wadde kiri bwekyo waliwo abasigalayo bwekibanga bwekiti bwekibadde ng'omwami obwetaavu bwe bungi eri omukyala ng'omuntu ajja mumumala bwanaaga nti asigaze omu ajja gwa mu zina kubanga omu tamumala akoowa agala kuwummulamu ng'omwami ajja kwetaaga omukyala omuki omulala ebyo mu bitabo bya fikihi emyaka egyasooka emisango egyo bagisalanga ng'omukyala azze kuloopa bbaawe nti asussizza amaanyi gasusse ate amugamba afuna omulala takkiriza kati ate ebitabo ebifuluma ebyakaakati ate abakyala ba bazze kuloopa nti omwami talina kyakola waka ebitabo ebipya gyemisango egirimu ebikadde ebyabasheikhu islam ibunu taimiya ebya ibunu kathir imamu nawawi ebya imamu dhahabi nam ibunu khaimu aljawzi rahimahumullah bo balina ku misango egyo nga omwami babanga basajja bazibu ayigga ensolo nebayigga ensolo nebagigoba okuva wano mpaka mpigi kati nebagikwatira empigi ate nebadda nam egyo emisinde gyako neegyo kubanga oba osobola okudduka wano n'ogenda empigi nodda bakuwandika ku national team ey'emisinde kiba kisusse nnyo oba oliawo nga bakuzze kukukima nti ssebo tukwetaaga ojjagasa eggwanga lyaffe jangu genda oddukira eggwanga naye nga bo agoba bugobiyinsa olwo bafune ku kanya kati olwaleero kizibu ate emisango egijja giri relax naye bwekibanga kibaddewo ng'omwami obwetaavu bwe bungi eri omukyala akkirizibwa ekisinga obulungi okuba tikijja mukakkanya afune omukyala omulala oluusi n'abakyala bafuna endwadde omukyala sokuba nga badde mulungi temulina buzibu naye okuzaala okwo bazaalanga okwo kuyinza omumukosa naba nga essanyu lyakuwa ttono oluusi bwogendako gyali alina peyini gyafuna ate tyagala kukulekerera naye ngaalina peyini gyafuna naddala enzaala eno eyaffe eyakati eyakaakano ey'ebiso ebakosa nnyo kati omwami ono kaakano wali ojja kumaliza alina nga ajja kwetaga omukyalo omulala sharia tebala yalekawo lugi luggule bino byonna byonna sharia ebikkolera olime okugwa mu bwenzi na era waliwo abaami abamu ng'omukyala amulina naye ng'omukyala otasamba mipiira yali azaala n'afuna obukosefu naye kati olwokuba nti ayagala ate agende abaana baabwe n'amulekawo nga waali n'afuna owokubiri ati owokubiri oli yazanya liigi ono aliwo obubeezi nga kalabaalaba na sharia tekigaana wala tansawu lfadula bainakum wetakyakuwa ssanyu naye tewerabira nti yali alikuwaddeko newegazanya akuzalira abaana kati afunye obukosefu takyasobola olina windo 2 genda ofune omukyalo omulala onaabeerewa
ebizabana bamwe akuzabana mu mbere nnungi alhamdulillah basome ningo inumulala kola kya abakyala bangi nnyo bakosebwa mu kuzaala naddala b'ebyambe era bwemutunulira embeera ziyajjiramu luli nga tanafuna kisono ekimu kati ate nga oluvannyuma lw'ebisobyo bibiri bisatu nga si kyazaali nga embeera zaakyuka takyali muziri lwaki yakosebwa kati omwami omuleka awo abeere bwatyo nga alina enkalamata kijja musinika mu bintu by'obuseegu na oluusi omwami awasa omukyala agenda omuzuula nga mugumba tazaala naye ngaomukyala wamwetaaga n'agamba nti kamulekewo beerewo ase n'omukyala n'azaala abaana owekitiibwa omugenzi King Fahad Al-Malik Fahad rahimahullah yali afuga ggwanga lya Saudi Arabia yafa engeri gye balina ssente owakira okuwasa abalangira ba Saudi Arabia emyaka 17-18 nga alina omukyala agenda okuweza 25 nga alina bana nam era kyobola fiwano waffe kizibu nnyo okuzaala abaana abangi kubanga woogenda okufunira ku kasente wasaba abakyala basukka muumu nga ti emyaka gitambuddemu 38 nolwokolaba nti kati nja kusobola okumaintaininga famiry ebbiri naye bubazikiro sente olwedezi weeziri sina zakufuna bufunyi wabula zo weeziri zirinze bo emyaka agenda okuweza 25 alina abakyala be bana teyalikira school fees teri ddwaliro kyalizina jjanjaba abaana zinaavawo ezina basomesa teri nakola omulimu naye kati time yatuuka abakyala bamu nga bakuze beyasooka okuwasa nga bakuze n'abawumuza n'awasa abalala abakyazannya abata abatalaka ne bagwa nga tebakyali bakyala be naye olubiri n'alumugabira n'abaana be babeere omu n'afuna olubiri olulala n'aleeta omuzannyo omupya n'amuteeka omu bwe newaffe ekizibu nnyo era bwola bahaaji bahaaji abalina abaana abangi nakyeba abaya sente olusinga zamukeera naye bwoba tezikedde ogenda ogira bwoti okufuna omukyalo wokubiri owokusatu ng'oli mwana mwetaanu ebirwadde lwadde bitandisa okukola ki kasi omuntu atuuka myaka 40 aba mukalakasa kalakasa nonakani bahabu aba tebayitako kubanga bafuuse bakwano be anti aba ayitawo ne boogera ekintu ng'ate akirira ebirwaddewadde byebakoonako ye asula bimuluma naye ono myaka 25 abaita na bannakyalo babano babajjawo bano tebasaana kujja mu kibuga wano bandibadde babeereyo bukuma nsimbi bakimakibwa kulwaki talinawo muluma naye kati ebiseera ebisinga titewa wasente obusobozi bufuna mukyalo asukka muomu naye kati abo bo naddala balangira bakeera nnyo okuwasa bakyala baabwe omwana ow'emyaka 25 omu abakyala bana abajja kukukolera omulimu okkirize kubanga buli wamu walamu bulungi talina kantu konna kamuluma nga bwe yeebaka bwazuukuka naye n'omusajja mukulu agenda okuzuukuka buli kimu kimu omugongo gumuluma bwatyo Allah tabaraka wataala bw'atonda ensi eno kale nno abakyala basukka muumu sharia yatunulira embeera nnyingi nnyo ne heidhu eno ne nifaasi nazo zikosa heidhu nifaasi wala abakyala nga heidhu yo eba mpanvuko heidhu zembeera z'omukyala ez'omwezi bannafiqhi bagamba nti asinga okubaayo n'akaseera akatono ennyo mu heidhu abaana lunaku olu lumu ate asinga okubaayo n'ekiseera ekinene abaa enaku 15 kati aba allah nagezesa nogwakuba enaku 15 naw kiba kitegeeza omumwezi bakuba akatebe haafu yaago kati ate nosambako haafu endala y'omwezi enaku 15 katebe enaku 15 ngaoli mu kisaawe wekibeera bwe kityo kati omuntu ngaoyo nga allah muleetedde ekigezo ngaekyo
abajja kwetaaga abakyala basukka muki omuntu yenna gyaku okulya n'anywa gyakumya okwongeza amasanyalaze ageetaaga omukyala kasitoolya bulungi nonywa bulungi nga osenze gakola ki Allah atutonda mu mubiri gwe ekisinga okubaamu ekingi ennyo ge masanyalaze ageetaaga omukyala kyekirungo ekisinga okuba ekingi mu mubiri gwe amasanyalaze ageetaaga ki bwe yamala n'amukutondera n'amukuteera awo n'agamba nti ali tomukwatako al haram oba amasanyalaze gaabiika gaabiike naye tokukkiriza omukwatako bwoba oyagala okumukwatako bebino wammanga n'ateekawo ensonga zolina okuguusa genda omusabe waabwe bakkirize tegeka amahare leeta abajulizi baleeta sheikhe babawoowe mufune wanaasula olwo ate afuuse wuwo ate bwamala ofuukewo bino byebikukwatako gyali bwatyo allah yakhuluku ma yashaau wa yakhtaar atonda nga bwayagadde era yatuwondera kati baba kufa lubaga nti kati yike nyini yatonda baaki omukufu omukafiri bwagamba oba omukyala tukirina mukwatako yatonda bwaki n'amuteera nze mukolere ki kati yamutonda n'amukuteerawo n'akuteekamu ekirungo nga kingi nnyo kikusinga ogende gyali naggana twagala okulya enyama y'embuzi naye ekirungo kyolina mubiri gwe kyagala okulya enyama y'embuzi kyekimu nekyeri omukyala bwogisangawo nti bannanga enyama embuzi yiyi bannanga embuzi era mulagiita ku sowaani kiki kino nti nyama ya mbuzi maasha alla ewooma n'olukujjukira nti ekolaki naye allah bwatu bwetutonda kati ebbanga lyomala nti olya onywa oyongeza ku masanyalaze go okweroterera allah yakututeerawo naddala abatali bafumba batalina bakyala mulimu ebirungo bingi nam al ihtiram okweroterera ekisooka omuntu nateera mukyala amazzi ge agaleeta omukwano bwe gajjulako ku mugongo omukono guba gujja kuba mungi oguyinza omusula mu nsobi allah ngaateekawo okweroterera gukendeezeeko kubanga gyokumya okutula ku mazzi ago agazaala n'omukwano gwa gusala kati abatalina bakyala nabatirawo nnyo embeera embeera y'okweroterera esinga kulabikira nnyo mu batali bafumbo kubanga gali amazzi gakuŋŋaanira eringa gilaasi bwe gakuŋŋaanirawo ennyo ng'ejjula kati bwejjula ongoboka ono aba muzibu nnyo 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 eri abakyala ayinza okugenda mu raping ayinza okugenda mu defilement kati allah nateekawo embeera nga yeebase ne bajja bagatulako koko gilaasi buli kimu kirina advantage ne disadvantage amazzi bwe gajjula amangi ennyo omuntu ono aba yeetaaga nnyo omukyala naye nga tagenda mugasa omuntu ng'aludde okuba n'omukyala obanga tabangako naye tamugasa kubanga neebeerawo tabimanya olumukwatako bwati ng'egiraasi eri yenyi amazzi nga gavaamu wamuba munnaar min mustashigali sharar omukugu wa irimu yafiki yagaa nti omuliro ogwokya ekibuga nekiggwaawo kaba kati ka kibiriiti mu saizi obutini naye akakati kekibi kikavaako omuliro negwokya ekibuga nekikola ki naye yali ategeeza bwenzi abavubuka abo batali bafu bagenda kugenda mubikola byobwenzi tawezayo naddakiika kubanga ekisooka bajjuza nnyo aba yaloodinze nnyo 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 kati loodinga eyo temuganya kuba mukisaawe eddakiika era kyola ate omufumbo oba agenze mubikola ebyobwenzi yaabe byakola abimanyi kubanga egiraasi ena mazzi gali wala matonno alina okugenda nga agiwunzika mpola agiwunzika agiwunzika gatukeko okuyiika gave embwegati kitwala akadde naye atali talina kyayinza eddakiika tesobola kuwera oluusi tayingira na kisaawe alaba bulabi omukyala nga nalaba akapale ke wano baasi naye tekitegeeza nti talina mugaso nti oba mulwadde nedda egilaasi ebanzijuvu nnyo nga kasita yenyenyamu katundi bwe kati amazzi gavaamu mu gilaasi kati yali ategeeza nti omuba munnaar
ebigendo singa otwokesa omuliro ffe kantu kasifa akawe kati ngaobu masuka kuwayaza amasanyalazi nga zikonaganya akamu kobo ako kekaseera akatunda ennyaaka omuntu kagenda mubikolo by'obwenzi n'ebiryo tabitegedde tategedde nakibaddewo n'ekiwomeezi takitegedde agudde mu bwenzi afunye ezzangi bweriti naye nga nedda kikatekozeki ajje yagalwadde agagenda omumalako essanyu mu bulamu bwe bwonna obusigadde mu nsi eno naye nga neyibaddewo takozeeki tabitegedde kati okwerotolera esooka okwerotolera tokinaako buyinza ggwe nti oba kibeewo oba tekibaawo kivawo allah tabaraka wataala yakikuteerawo ate mulimu ebirungo ebirala ebitereza sisitimu yo okuba nti bagimunyunguza ne bagifurashinga na okuba nti sisitimu yo ey'okugenda eri omukyalo ebannamu bulungi watonda tuka kumufuna wadde taliiwo weerooterera naye obanga afunamu ku rehearsals tegeka bulungi enange munsaasira ebigambo bimu sina we mbyogera byasaala nnyo okumukolagane ne bwegati okwegezaamu mu kintu okwerooterera bamanya mubaga nti kigwe mutuluba yakwegezaamu nobeerootereramu bwoti okendeze ku maanyi amasanyalaze mangi agali mu mubiri ogakendezeeko ate ofunemu neri hasos mu mbeera ezabafumbo olabe bwoyimiridde biidnillahi taba si kibi waliwo abamu abafuusinga embeera bwafune ekyokukolaki ekyokwerooterera ekyo kikyamu era nineerooterera zombi abamanyi bazaawulamu waliwo eya sheitaan newaba wetali ya sheitaan evewa allah eya sheitaan olaba ekifaananyi evewa allah ozuukuka buzuukusi kumakya nosanga olina obuufu obulaga nti weerooteredde naye eya sheitaan bakuleetera ekifaananyi baleeta ebifaananyi ebiwerako era nga byawuka n'oluusi nolaba omwana omuwala nolaba omukyala nolaba ki webityo novaamu amazzi agazaala naye evewa allah tabaraka wataala eneerooterera entuufu yeebawo obubeezi yokka kyova olaba mu shari abakugaana okwebaka mu bantu annawumu wal akili auratani okulya n'okwebaka bintu byakyama byansa biyinza okukuswaza obanga obikola tobikolera mu bantu kubanga omuntu aba yeerooterera yeenyeenya avaamu neddoboozi mu kamwa kati ojjako webasaawo basahaba batudde wano banyumya bagambe ti abaye siniya abadde ki annawumu wal akili auratan okwebaka n'okulya ebintu ebyo kyetusembyayo kino ebintu ebyo byombiriri byansa bwereere tobikolera nga waliki oyinza okuba embeera neyokuswaza okulya okulyako nga mwenna mulya naye gwe otudde oli abalala tebalya batunula butunuzi kubanga abantu batandika okulya emmere bwewooma ate akyuka empisa neyerabira nti olaba bakolaki enavuubika etannagiga yagimaliramu ate ayongerayo ndala ate engalo eno sikwakkirira eno bwaki kubanga waba atandika wano ngaalaba bamulaba ayinza okukolaki okwegendereza naye kaseddigoba eriwooma nga yeerabira ngaajja yagayisage gonna agawa kati embeera ezo sana kuba mu mbeera zaayo okujjako nga mwenna mwebase oba vaawo ogende ebbali webaka ebbali tebebakanga mu bantu n'embeera endala nyingi eziyinza okugwawo nga webase zikuswaza naddala nga abantu bolimu tebalina ddiini naye obanga balimu balina ddiini bakiraba ne basirika busirisi ne babanga batakirabye kale insha allah tujja kuba nga tukoma awo olwaleero waliwo ka meseji kano gundi aluwajjakole nanga waliwo meseji gundi gyatuleetera omulenzi ono.